Atema tuyo engeri omukulu bodyguard wa Bobi Wine je yamutasiza mu mukatambi akasaculating ku social media boyabadde mu mazika gomukulu Dr. Pokawanga Semogerere kigambibwa okuba nti omwamyo yogola bakawo yayingiddewo nga byakutse byandibanga bwabadde butwa oba yabadde na katambala akatategerekeka era mwatu mukujja okubuzaako ku mukulu Bobi Wine oba muyite president w'abantu kwe kulabika nti yakyusizza omukono akatambala kali katereka beko engeri gye kakolamu katereka mukwate oba gezeeko kakoyesa okwata mu mukono gwa Bobi Wine era nga matu kye yakoze kyasobose naye ate wabaddewo bodyguard ono amanyiddwa nga Achileo Kivumbi omusajja emmekete abamu ku basajja abatambulira ku Bobi Wine ate matu yabusobodde okubanga yazze mu bwangu obw'ekitalo nga akatambi bw'okalaba mu bwangu obw'ekitalo ennyo n'aleeta sanitizer n'amugamba soko gire engalo ezo tuziwemu bu sanitizer buno obuuka bonna oli bw'aba akuleseemu obutwa bonna tusobole okubanga ate mwatu tubugema ekikolwa kino buli omu ya applaudinze oba yakubidde waggulu engalo nga mwatu bagamba omukulu Achileo Nsubuga omulimu gwakoze gwa ttendo era mulimu gw'amaanyi nnyo okubanga y'omu ku basajja abavuddeyo okutaasate presidenti owabantu omukulu Bobi Wine Kyagulanyi olw'ensonga nti essaawa zino Shamim Malende ye mulwadde ali ku ndiri ate mwatu oyinza okwebuuza lwaki naye abasawo bamusanzeemu butwa kati ebintu ng'ebyo buli omu aba alina okukuuma obuwe butiribiri PROJOURN Media live updates likinga commentinga era subscribinga.